Yes, PROJOURN media bana Uganda atenga bakulembeddwamu omukulu Bobi Wine atemutulikomye ne bongera akazito ate ku poliisi n'abantu ab'enjawulo aba Office of IGG oba Inspector General of Government. Mu mbeera eyo bavudde ne bagamba nti bwe muba temunnakwata speaker owa Parliament ku by'amabaati n'abalala mubeesonyiwe. Anaye ono alina okukwatibwa n'asibwa ate n'alekulira kuba amabaati yagaziza ekikakasa nti yali agabye singa tetwavuddeyo ate kumuteeka ku bunkenke ate mutu teyandigasesemye era nga ekibuzo ekiri mu bbanga ani anaakwata sipiika wa Paalamenti. PROJOURN media naye nga ensonga zeeyongedde okukwata wansi ne waggulu abantu baagalira ddala omukyala ono Anita Among naye balabike nti bamwambalira akwatibwe mu bwangu n'embiro si soli omukyala gwe baateekayo yekka kubanga nono sipiika yavuddeyo olunaku olweggulo n'aleeta amabaati era mu galeeta buli omu n'akikakasa nti agakomezaawo kati ekyabadde kirina okuddako kwe kumwambalira olubamuseeko obunyogoga oba ziyite empingu naye essaawa zino tulinze tulabe ekigenda okuva sayidi eyo. Uganda.